Pretty Nicole byabadde asomera omuwala ono deal yalaze nti amanyi nnyo ebikolwa bya Akram. Nayandaye Faruka. Okubatawaza. Pretty Nicole. Pretty Nicole. Amanyi nnyo Akram. Obuvanjuba, obugwanjuba n'obusukka kkono. Togezaako kuleeta buvanjuba na bugwanjuba. Gori ya bugi yatulaga obuvanjuba n'obugwanjuba. Ebigambo bino tusirika. Tuli ku focus. Final channel kapuna mawanga. Omuntu kyobalaba nsose kubuulira kiri omuntu nga banaamubba naye nga ayina buli kimu esiiziizo mubba. Naye ne bakomekereza nga bamubye nga n'obujulizi tebulabikawo nti bannange kakamera tekakutte. Iye bwana etaboggola. Kakati ku bigambo bya Pretty Nicole by'owulira alagirira omuwala ono n'enteekateeka n'ebikolwa by'anaakola okusobola okusikiriza omukulu oli. Kuba amanyi bulungi nnyo. Amumanyi buvanjuba. N'obugwanjuba. N'obugwanjuba n'obukiika kkono. N'obukiika ddyo. Kakati we tuddirayo. We tuddira ne tugamba. Yabimanya atya. Kankaka bwe yafunye interview ku family ene yezzana. Teyatutte twali tumusuubira Kankaka newankubadde yakyawagana ne family ya Junior. Munnamawulire owaddala yabadde ati siyabadde abanoonya. Oba bali ku lusegere. Yandi recordinze ng'akubayo essimu n'agamba ngezezzaako okubafuna. Ne bakola ki? Ne bagaana. Ne banvuma. Twali gambye Kankaka yakoze omulimu. Naye jjasse olunaku lumu enkeera n'atuula mu kamera. N'abawa. Ate nga byayogera. Biraga birina famire gye biva. Exactly nga balaga bamufiidinze. Bye batasobola kwogera mu kamera bye bamugambye yabyogere. Ebirala ng'ebimu byayogera. Ate omugenzi yabyogerako ng'agamba si bituufu. Obujulizi obumu bwawa. Ayina obujulizi bwe yabadde awaawo. Statement yoba yabadde eyogera ku Junior ono. Naye ng'ebintu ebimu ate tamale yabyogeranga kyere. Otegedde? So saagala nnyo okudda nti details za Kankaka. Naye Kankaka ye ng'omuntu yagetinze astray. Ayiga okufuga obusu. Yasusse ku limit. Munnamawulire takola bw'atyo. Era bwe baba mu servings. Bwe baba mu servings. Nze nsuubira that's the best idea Junior gye basobola okukola ne maama we. Lwaki? Anti ebigambo bino mbikubuulira. Birimu ensonga bbiri. Esooka, omuntu ayinza okukusaavinga. N'ayagala okutegeeza nti by'oyogera tebiriimu nsa. Bimenyewo. Otegedde? Kitegeeza k'osobola okwewolereza n'otatuukayo n'eri. Tulina kumanya. Bye yakoze bamuloopye kukola ki. Kutuula era mu kamera nga we yatudde n'obusungu ajja atuulemu n'essanyu yeetonde. Omuntu asobola okukusaavinga naye ng'ayagala amanye obwe yakoze ki. Bye wayogedde. Kubanga oyinza okuba tobiyinaako obujulizi ate nga byongera ku damaginga. Kubanga ekiriwo katwale twagala famire. Ekomewo. Zikakane. Omuliro gwonna ogwabadde guliwo gwabadde guli mu famire. Ba members. Kakati gwe Kankaka atali famire member. Lwaki opushinga ekintu ky'okwongera okwabuluza? Yakozeseddwa. Kyogambye nti wayinza okuba bino bye yatudde. Bali abamuwadde information bamugambye nti tujja byogera naye nga womanyi ogenda eyo kulumbe ffe abakola amawulire. Naye mu bitooketooke wootuula ogenda owulira nga senga omwasumulula. N'abaana tetuli besiga oyo si yalina okuba omusika. Ebyo ebibeera eyo mu background noise eyo kulumbe bibaayo bagenda okufulumya omusika mu nnyumba nga waliyo abagamba si yasaanidde. Si yakoze kati Kanka yakutte ebintu by'okulumbe ku bbali. Ate ye n'abiteeka n'abyowuninga n'abanga famire memba. Kakati Zanero. Abadde obuzibu. Nze waliwo statement bwe nawulidde musobola okukubulya ekizambu. Taamala emirundi olunaku ebbanga lyonna lye yabeerawo ku nsi. Yali proud about his families. Era ky'ova olaba yagamba n'okugamba nti ezzana bajja kwabizaayo olumbe. Ne kyengera bajja kukola ki?
Nebiyo njini ya gama makasa. Ne walala. Ne wala wankuba deyo tebako lachi. Tebatu wala. Chitegeza. Yaliyoke na bantube. Era yaline nsonga lwachi ya bikolebio. Omuntu gocha ya tosobola kugamba. Nti batwaleyo no mulambo. Batwaleyo no mulambo gu. Wofude. Chitegeza mwaline enkola gane nunchi. Nira bi bwo la Biden bwe yali ne Harris Kamala. Aha, ne ngera ola ba Trump ali ne van over vance obana ni we batyo. Kati ne mu Uganda baagalanga wojjo kwesimba onti nze Bobby Wine. Kanjogere ku Bobby Wine. Nze Bobby Wine. O tuleta no tugamba nti vice wange ye na beshi. Bwe tujjo kuvuganya na ye kitegeeza omuntu oyo abantu basobola kuwa bane bakumba okuzira golese kati ekiriwo kakati president Museveni naye kitegeeza senga ofuna obuzibu tusanja nyo yakikola ki yakimalayo kati ebigambo bino biwulirize constitution lwaki ndese ekintu enjagala okitegeere bulungi kisobola okuba the other side way round ne bagamba ne vice president ajja kulondebwa mu kalulu katuogere ku kiriwo tetugenda kati bwogera mu kiriwo kijja kuba bwe kiti nti omuntu ogwoyagala avuganye mu kalulu gwotaddeko abantu bayinza okuba tebamwagala n'akalulu ne kabeera katono ne kakumibwa olwavayisiwo n'akukubisa akalulu okitegedde naye kati nze tomanyi kizita sokolideko sokolideko zanero todduka todduka abantu kakati vayisiwo asobola okuweesa oba asobola okukumisa akalulu kakati bwe tugenda sawa zino embeera eriwo lwaki olina okudda n'omanya nti lwaki bannaffe abamu baava mu kalulu ekyo tetugenda kukiyisa tekijja kukola sowulire oyo omwana omwoyo gwe n'omubiri gwe yagutunda eri sitaani okitegedde kati ye waataabe yatandise n'okufuna banne ageze ya empire empire webale nnyo ali mu kugaziya empire agamba mulisa amanyi bakiraya nti kalike wagambye yategeera atya amanyi abaguzi bakiraya nti abamanyi bayinza oba baamumala nga niye tebakyamugula naye ng'amanyi balina sente naye ng'amanyi sente bazirina n'agamba tuzifunye tutya n'amanya nti bwe nnaamugendako namanya nti bwe nnaamugenda takyasobola kumpa sente zisukka 20 kuba ntegedde emirundi egimala ambaddeko emirundi egiwera naye nsobola omusiitinga otegedde bakita blackmail kiraya nti olisitiya girina owokuteekwa abantu ku ransom blackmail era ki n'omugamba nti nyina ebifaananyi byo nga bwolabawala bolumbe babakola omuwala omusajja yamwegatako nga bali mu mukwano namusaba obutambi n'abumuwa n'amugamba bw'otankolera kino ngenda buta jjukira wano azze waakakadde naye ofunye obutambi kati oyagala omweyongeza omugamba w'otampa nno leero sirinaamu ntwala ku bbanja kati oli waawakana nga ngenda kuta akatambiko kitegedde nga gyakuwola olw'akatambi bye baakola ba desire holding you hostage captive olw'akatambi olw'akatambi eno nina meseji zo jenda ziraga ensi bangi ba victims ba kino ekintu kakati n'abawala baagala bitandika kuba sajja era oli kyovola ba oli akugamba owulira nga gamba oyo tumugire bwe tuti ajja kuvaamu kakati bapimaani batajetinga ku rusuumu kuba ku rusuumu ye ayinamu empisa atya okuswala ekitegeeza tebapima kiramu kuba sente teyalina yadduka ne ku kyeyo bapima batajetinga ani naye akaana kano kabi batajetinga ani there is someone who has a name to protect so the target is ajja tukurusumu not akramu gwe tokimanyi nti ebiseera byonna ajja tukurusumu yalwanya entalo za akramu target yali yadokita yadokita obugagga bwaffe buwedde dokita ayagala osigaze ekitiibwa because dokita has a name to protect he has money n'ebirala kati ajja gamba omwami wange bannange agenda kunswaza ojjukira n'ebyali ku polisi kuona omuwala era yamala kudda emisango negiggwa
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotie zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikola ko tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9 Nana Herbal Mouthwash Lye dagale tufu Ye nara kasamu kujanja bendwa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obeji nyogo kaka sanyalala Bosa nyo bamoru sayi sayi Obo gai zaru darumu Senyesa nana Na iwe gende deza abafere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nana Yakakasibwa National Drug Authority A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomwe dua nkola kumisango bulali abana gwa yali mu kuzala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula emirundi jonna akabyo bwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina milimu nsangi bwa lugalambu kubejinja osobola okukuba kunamba ezo aliye wala osobola uita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo focus 360 the final channel kuoli ngabuli jo lisara le kumacha tukera between the lines okuba tochi munsonga ne Faruk Ali muna Masaka wamuneza nero munacha gwe unakulwalero nyongero kwa jukuta tubatu sibako Almutawa Enterprises Uganda Limited banafabo ba real estate business mugwanga Uganda ngira kalango kawulide basangi bwanansa na opposite to rival bakubire simu ngo tusewo bakulagirire kizimbe kiri opposite ya kuboba laba then nana habo mafwash bibasawo bakamwa bengamba ntabasawo ba manyo bibuno gwaine bibuno ebinye ebinyegenya ebinyenyera ebinyenyera se ebinyegenya ebinyenyera ngolide chocho be kinyogoga ali no rusoro bi oluba mukamwa asenye bibuno ne bireto musayi kugamba bugambe ntumunaye ko sisa nana ye musawo gwe kuzigira laba ina akamwa ko ngakali kiria yongero kaku mabaga ma prevention is better than cure yongero kaku mango ko sanana so utuva aone tugenda ne munafe haji asini kiza musomi wa dua gwatambude yonaje otambude ebintu ne bikuganira osobola okugeza akaji asini kiza na kusomera ku dua ne tubanga bwetyo ensonga tujitambuza olwo buddo bwagala okwononeka ngenda kusaba farukali osoko obuze ku bannafa batulaba okusinzirawo nayo batulabira then tujye tumenyemenye ensonga naye tuyite mu bwangu ekire kikutte abatulaba mwe namba tumiddeko nnyo jaka kabejja kutumiddeko gyosinzira bozi ne sisa wa Ferozeti nsonga ensonga kuluno za kugenzeeko bubi n'onyiga mukawu naye nzikiriza nti endowooza yo muntu abane ndo opinion ye era sijikujjako naye tekitegeeza nti opinion ye beyegeddwa esobola kuba entufu ku side zonna oba nfu ku side zonna yone yarabye comment nagamba bukyaga tumukolera zisho ku between the lines eno yakyasinze obubi naye ya junior yagala kutegeeza fe tuli ku ground wano nsonga ze togera ko netuogera keze ntonotono so tubatumirako nnyo mwenna gye mutulabira Yahaya Kakembo, Mwami Yahaya, UK, Yahaya Bawemu, Colorado, Mwanyinaze, waliwo omukyala bamuyita Sumaya, mikwano gyaffe mwenna gye muwangaalira, Boston tubaagala nnyo, baganda baffe abali awo, mwebale tulaba, bannamasaka nkyaliyo eno, mulimu ngukakalabya. Buli lw'oyogera ku America awo, mba ndowooza ku Tina, mba ndowooza ku Vivian, mba ndowooza ku Olivia Nakonde, mba ndowooza ku Wasajja. Linda yali wabana Linda Linda yatuwanga ku juice mchala Linda Linda wasiyama njukiza ku msajja wange yampane ku pawo Linda ludo okwogera naye bambe bamuyita Kakembo Yahaya ayibwanira Manchester tutumide Manchester mala awagira Manchester obaseno muwagizi wa United yoyo wadala bade neyo nyachi pound tezicha mchala Linda wasiyama tukwagala nnyo bambi olumundu wakwogera naye naye atwagala nnyo kale naffe era tubaagala nnyo abe Buddu Masaka abo sisobola kuvaana nga abo singa okwagala abe Buddu kubanga be banteekateeka paka leero wemundabira wetukulabidde so
Mugana agezanero jamuleta mwe ku matoke. Masaka bangamba akawuka kali ya matoke gagwayo. Mucha agalina ulita kulimba. Mucha agalina. Anyway, onako olwalero tugenda kutuna ku nsonga nga nya satu. Tuline nsonga eya Pretty Nicole eyo mpya. HK Media Dija Chigozi yabadde nasho jakola nga alaga Pretty Nicole ono bwe yakwatagana ne munne bakola olukwe baswaze oba ba blackmailinge akiramu ku nsonga z'okugamba nti omusajja musindikira omumuliseyo ku butambi naye akuweereze tubadde tujja tulaba obutambi bwa Pretty Nicole nga butambula kyayongedde okulaga lwaki Pretty Nicole oluva eri kafuta we yamukubira obutambi bwe obuseegu bwajja butambula lwesanga batuuka okumukuba ng'era obutambi butambudde so Pretty Nicole tugenda kwogerawo kaawo ne Dr. Kurusumu ensonga ze n'akiraamu Pretty Nicole then tulina ensonga za junior kati ate zitekinze twist waliwo munnaffe Kanka Kapita ndowooza alina story gye yakoze junior n'atabuka n'agamba kati tugenda mu kooti tugenda kutunula ku professionalism yaffe ng'abakola emirimu gino tetugenda kudda gyo nyeri naye tutunulire n'abantu be tukola nabo kuba banga ddene nnyo abantu abasinga bakomplaininga kuba YouTuber tigwe wange kennyini gwe onkoze kino naye tugenda kutunulawo kaawo ndi lw'obeera human kuba osobola okuba nga byoyogera oba bituufu oba bikyamu naye ndi w'omanya nti ndi ne Falukali ye munnange oba ndi ne Nero ye munnange kuba bona oyogera bajja kulowooza ate ne byoyogedde bituufu kuba buli wiikendi bandaba naawe agamba olaba oyo yayogedde kirabika kyekyo ate nga kisobola okuba nga si kyekyo ng'ebintu bya likes na biki n'okwongeramu Falukali sina nsonga ennyongezaamu mwanawo oba mukyala oba maamawo oba baganda bo okitegeera waliwo ffe abajja ne tubeera mu kamera ne tukomawo naye tabadde kibi nnyo okubeera nti Mama Junior yayingidde mu nsonga zino ate ku negative side embi ennyo Kanka kawo yakoze ensobi so twagatunule ku professionalism eya shosho omusalidde w'omusango nga tukyatambula ndowooza tusobola okugamba nti kati gwenda kutwala ku VAR refa agambye offside naye tunaddako ku VAR tukakasize eddala oba yabadde offside then tulina sanctions sanctions America yayongedde okubeera ng'eteekawo sanctions kuba security agencies ezenja personnel mu security agencies ezenjawulo abakola ebikolobero abamu ne bagamba byadda nnyo sanction zo tezikyaluma abamu ne bagamba sanction wekukwatira wekusanga gulinga musolo oba wawummula jukira ate abasajja bano abamu abatu webaretayaringa baba n'ebirwadde rwadde ebyetaaga okulinnya ku nnyonyi so tujja kulaba sanction zikyalina amakulu oba kati nago gagenda fuuka mawulire kuba lulinga sanction weyita n'eggwanga livayo ne likankana naye kati zirabika nupu ezisusiza oba kati ziringa ezifuuka nomo ojja tukubira tochi yensonga ekuleeta wano then twogereko ne ku aliwo nawo watocha waliwo omusajja gwe batokyalingira omwana era ndowooza tunayogererawo mu sanctions weyo mu west tujja kigatawo bugasi tutandikire wa tukyayina n'ensonga za gundi Mathasi Mpuuga ne bane mu parliament Mathasi Mpuuga ne bane mu parliament zikyatambula okubeera nga constitutional amendments ziyambani ziyamba ki tayimingi kyeki then oyina we twasemba okukola sho waleko otusuubiza nti gwe ng'omusajja we Masaka olina ye ekyenjawulo era ku nsonga zezimu ezo Mathasi Mpuuga ne bane So tutandikirewo olunaku olwaleero tutandikire kuba Mpuuga bennyini abo endala ensonga tugenda genda tuzitematema balabi bange oba balabi baffe ensonga zino bagala nnyo zima twagala tubatemere deeper bongere okumanya eggwanga lino we tuli kubanga ebyobufuzi bikulu nnyo bye bitambuza ebintu ebirala byonna ku bikola ki we tuba tuli so ensonga eziriwo sawa zino za constitutional amendment eri mu parliament eri ku buli mimwa gya munnayuganda ayagala eggwanga lino okubeera nga bw'alyagala nga lya bwenkanya buli muntu yenna alyeyagaliramu nakugamba li tulina abantu basatu abagezaako okuleeta amendment naye ate bonna bonna abantu abasatu bonna beyita opposition bonna beyita opposition njagala okinootinge bulungi bonna beyita beyita opposition bwe kibanga abantu basatu bonna baleeta amendment nga bonna opposition
nozwalu obutali bwenkanya nobuli azamanya eri muna Uganda abantu babo opposition nga bonna beyita nali subidde nti bonna bali badde batuula wamu ne ba discussing ensonga zino mu details ne bawa banna Uganda ekirowoozo ekyawamu ekirina we kyetwala eggwanga ne bw'olabanga buli muntu zanera agezaako okuyita gy'ayise kitegeeza waliwo ebigendererwa ebirala ebyetoolodde ekisooka bwe twogera ku amendment amazima gali nti amendment buli munnayuganda yali badde azaagala gavumenti bwebe kufugidde emyaka 40 nga mu myaka 40 waliwo n'ebintu byezzejjawo mu constitution bye baali bataddemu nga bigezaako ku protecting obuyinza bwa bannayuganda n'okubawa first priority nga bannansi nti power belongs to the people ebintu ebyo byonna byali badde biddawo omuli okujjawo ekkomo ku myaka gya president gy'alina okwesimbawo omuli ebisanja term limits omuli ebintu ebirala bingi byezzoola abateekawo n'ebirala byajjawo lwaki ogamba biddewo ng'ate baali bakola amendment nga balaga ziyamba bannayuganda bonna kubanga baba bakyusiza etteeka ate nga ggwe kale era tulaba sigenda gamba ggwe nga tulaba ne bana abaleeta constitutional amendments baaliko ne mu parliament ezo ezajjawo ebimu kyokka ate bagamba biddewo obuzibu buli ki anti luli constitutional amendment yakolebwa teyamba munnayuganda yamba muntu omu anti kyetuli mu kwogerako nti ebiseera ebisinga ensi bwe yali emyaka 10 si bwe eba mu myaka 2 ebintu bingi bijja bikyuka ne pressure ebaawo ku bannayuganda oba bannansi be mukulembera musobola okugamba ntwakola ensobi bwe mba nga muli baamazima na bwenkanya nga muli baddala musobola okugamba at a certain point twakola ensobi ne tuyetaaga ensobi zaffe tuzitunulemu tulaba tusobola ozizza obujja tukole due correction kubanga abantu bangi bakoze ensobi ne balama ne beetereeza akantu ako kankubye embooko mu kusoma due corrections so mu mbeera eyo tulowooza nti amazima gali nti abakulembeza singa benkanya nga baamazima amendment tuzeetaaga naye amendment tuzeetaaga mu mbeera gye bazireeteddemu n'abazireese ebigendererwa bituufu kubanga tulabyeko amendments ezireetebwa naye nga ezo ez'enkizo zisuulibwa muguluka oba zisuulibwa bbali ezaliyambye abantu bonna nga bannayuganda ezennondemu eziyamba abali mu gavumenti n'okutwala obuyinza bwabwe mu maaso nga tolya bakuba ku mukono ne ziteekebwa mu nkola njagala kutegeeza kankweke ekizampu saawa zino amendment ezimu ezireeteddwa ziri bwe ziti president n'omumyuka we nga bagenda kukubwako akalulu bannayuganda bonna eyo nungi tujja ginnyonnyolera bannayuganda bagitegeere ekyokubiri kuteekawo kukendeeza ku babaka ba paliyament ebigambo ebyo biwulira kukendeeza ku babaka ba paliyamenti ababadde ebitaano mu abiri basigale 229 eyo nayo nungi onupepa tugambe onupepa webale nnyo kati awe ekyo kyenjagala oteekewo onupepa bw'ogiwulira nungi ekyokusatu kutondawo eyali baddenga paliyamenti ey'okubiri nga ekuŋŋaanya disitulikiti zinnansangu 39 doesn't that contradict eri gy'ogambye okukendeeza omuwendo gwa paliyamenti ate n'ogamba tutondewo ey'okubiri kikyoba okozaawo anti wuliriza gende mu maaso bano bagenda kukiikirira disitulikiti zinnansangwa 39 paliyamenti eberenga ey'okubiri erimu ababaka 39 bokka webale nnyo okay ey'okubiri agikulembera nga ye vice president paliyamenti y'okubiri owulira nti there a big conflict of power ekyemu eya pulezidenti eyisiza ekintu ate no n'ekiwakanya zibanga bwolaba gavana sikwekwewamba oko manyi tulina okwegendereza ebyaleetanga okuwambeproblem naye woteekawo two bases of power you might also cause things like anti ka tuli mugezako kutematema kutegeeza bannayuganda amendment ezisuubirwa okuleetebwa nebikiffe ba analyst bitusuubira kakati waliwo n'ensonga endala kakati bino nga mmaze obyogerako ebyo bye biri onupepa waliwo n'obulala obutonotono waliwo obulala obutali onupepa obuyinza okusindikinga ini nga ku bitaano
obo gamba anti president alondebwe mu parliament tewali yaka wandise kati neyo kweri baji wandise neyo kweri anti chenkugamba ili muchani neyo kweri echali muchama ezo zenjogedde za mpuga zoyogedde za mpuga ehe kati waliwoneza mau soko de kuzalu mtu sembeza mau ezalumu mm. Eyalumu esoke egamba mm. Lead of opposition mm. Ayagala alondebwe mm. Aba opposition ebibina byenne bi opposition mm. Bebiba bimulonda mm. Nensonga endala lumu zaagatirako simanya opposition leader aino kubanga yebuza ku bantu nebirala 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 nensonga enkulu yeyo mm. Nti lead of opposition aino kubanga alonda ani ali ne aba commissioner nabo okulondebwa era ye lumoyo lumu yeyo ne parliamentary commissioner nabantu nabo bakubiweka akalulu thank you okay mm-hmm. Kakati omuntu yenanga aleta amendment wabawo eri mejini gya mm. kulembeza mm. endala zijjanga ziwerekera mm. Kati ya mawo ye mawo yali ava mu DP mm. ngagenda okukola gye bayita memorandum of understanding obakola ne mwami Museveni mm. yatugamba yazze kukola kye bayita transition mm. era mu transition ekikulemberamu byonna nga agabaagala bakyuse mm. constitution eddeyo nga bweyina okuba mm. naye ebintu bino byenjagala okugamba transition ebyamawo ebimu ku byesuubirwa abali munda be bagamba mm. Ekimu ku byo tetunababira bako naye abyogera yogerako ko ebimu ku byo mm. ye president okulondebwa mu parliament okitegedde babira bako ndoza mu was it the weekend week vision weekend vision nebirala lala mm. ebirala sagala bi focusing ako mm. wanga ruwezi baita major aha mm. Hakati botunye ebintu bino zanene ngeje bitambula mm. njagala kusoka kuogera ku byampuga honorable mm. Njijukirako wazi 2016 mm. oba 2017 abakulu bagezaako kola yali biseera bya kadaga mm. bagezaako kola amendment ezifanagana bweziti era ne bali eteteeka nga bagamba bagala kukendeza ku babaka ba parliament mm. sene nebiyita mu process iyo nebituuka ku sawe esemba yo mm. omukulu waterako signature mm. omukulembeze na agamba kadaga do you want to change mali parliament mm. ani akuwadde obuyinza okutuuka kweno level yagala okukyusa ku nkola yange mm. mwami Museveni mu byonna byasinga okwetaaga mm. baziyita namba za parliament gye bayita 2/3 eye mukumidde mu maaso ga bannansi okulowooza nti ebyobufuzi oba obululu mu ggwanga akalulu kali free and fair bungi bwa parliament buli bwaba nga alina kyagala okuyisaawo mm. anoonya bibiri bya kusatu ebya mm. parliament gye bayita majority vote mm. kyova olaba buli bwe tugenda mu kulonda okuba kunaddawo mwami Museveni akuliyetingako constituencies endala ezize zanawangula akola bwati mm. nakugambako guli omulundi nekugamba kakati wubosi yakamala okuva okubala abantu mm. tulina miliyoni nya miliyoni ana mu mwenda mm. ana mu ttaano obutuntundu mwenda n'obugwamu zebabala ezaddala zisobola okubanga ataano kyonna kyekiri mm. kakati mu constituencies mu kulonda okwo kwawedde mukubala bwokulaba mm. mm. waliwo ebitundu ebagamba nti birina numbers nyingi naddala mu central ne mu Busoga mm. kakati by law ebitundu ebyali badde bifuna constituencies endala kubanga zigenda by number of people mu region mu kitundu mm. kati mwami Museveni wenkya jjo kola mm. bwawa constituency emu tugeze Busiro mm. nabawa constituency emu ajja kudira kazo mm. kazo gyalina command mm. obe ne ewe bayitayo district ebagira Kiruhura mm. atondeyo wanawawe mu Kiruhura nakola yo constituencies satu obakazo nakola yo nya mm. kitegeza wanabo wadde omubaka omu mm. enakulietinza abalala mukaga lwaki ale mulemekwe kwa santi wacho otema agame namwe nabawa ena mwe nabawa naye bali bawadde bali bawadde babe awadde omuntu omunga akikirira abantu omutwalo mm. wane wamwe atemye emu ebadde ina abantu abamtwala 3 mu mukaga mm. natema mu 2 byonna afuna mitwala 10 na mukaga za chikirira mm. kakati yabalachi
abala wali mu parliament bwanaba ina kyayagala okuyisa numbers anazifuna kakati gwe mathasi mpuga nsamba kasoko ata ku mugati gwo mugagga kirigeza bajja kukuba spray maso mami Museveni sawa zotasola kukiriza muntu yenna ngachali mbuyinza agezako kukendeza namba za babaka bali mu parliament kubanga we wasigala amanyige yakiriza nti eno mu bantu naddala mu bitundu bino bye nkugambe bya Buganda n'ebirala amanyi gakendeera kati yakyakola akuretinga constituencies mu bitundu biri bye byalooza nti byalina mu command nayongera okwegazanya kati wajja ku floor ya parliament buli kyayagala okuyisawo kikola ki kiyita kakati ekyo ekisooko kyekyo kukendeeza abaka mu parliament se cross tekisobola kulabikawo mwe Museveni ngakyakola ki ngakyafuga ekyokulonda vice president nakyo kisoboka oba kiyinza obutasoboka kankuwa ekizampo by law president bw'afuna obuzibu n'anafuwa oba alwadde constitution egamba olaba ekiri e Kenya Tanzania. Sa wazino by constitution president bwafuna obuzibu amudira mbigerani aba president. President bwafuna obuzibu amudira mbigerani abera vice president. By law. Sa wazino? Yes. Navuga ye miezi mukaga. Owa Uganda. Owa Tanzania gundi we yafa. Anja we mbadenzi ja. Kuma mu constitution ya Kenya ya Tanzania. President bwafa oba afunye obuzibu bwonna ayinza nokupata fudde ne bagamba babola ba Biden ne bagamba nti ona anafuye takyasobola kukola ki ku taking over bintu bya gwanga Tanzania ekisanja kiba kisigaddeyo vice president akifuga akirunninga ne kigwayo then alyokateeka akalwa kanajja kakati bwe tugenda mu kalulu nga tugeze vice president alondeddwa golaba mwami Museveni asona okuba vice president we bwayagala nga anaalondebwa mu kalulu olive ogamba ayina vice president gwayagala okuteeka anti ekibiina uliviza bakola bati buli kibiina kireeta bwe kisuubira asobola okuba vice president ekisanja ekyo kakati njagala ombuliro mu NRM apart from mwami Museveni njagala ombulireyo ani asobola okuvuganya ku vice president na wangula akalulu nandiraba balonda president balonda president president oyo kadi ebera ka abantu babiri wolonda Museveni kitegeza no myuka wobo mulonzi leka tugatibuzo tyobuza oliko gamba president aina gwayagala okuba vice naye ati omulaga ensi nti tuli babiri wano uliriza ebintu bino njagala tubitegeere bulungi waliwo abagamba ebintu bino ebyokulonda abakulembeze kati kambikubuulire waliwo bagamba nti president ajja kujja amendment zino njagala zitunuulire za mirundi ebiri waliwo ezigamba nti president ajja kwesimbawo nga yalaze abantu ono vice president we nga si automatic asaba londa president ono yajja kubeera vice president we bwe kiri waliwo ekijjo kugamba nti ne vice president ajja kubeera ku ballot paper kizibu anti nkugamba amendment esobola okuba bwetyo tukatwogere kweriwo kweriwo baagala president abe ne running mate we nawe olaba mu America nti Harris aliyo ba nani oba Harris ali nani nira bi gabola Biden bwe yali ne Harris Kamala aha ne ngera ola Trump ali ne van over Vance oba nani we batyo kati ne mu Uganda baagalanga wojjo okwesimba wonti nze Bobby Wine kanjogere ku Bobby Wine nze Bobby Wine otuleta n'otugamba nti vice wange ye nambeshi bwe tujjo kuvuganya naye kitegeeza omuntu oyo abantu basobola kuwa bane bakumba okusinzira gwolese kati ekiriwo kakati president Museveni naye kitegeeza senga ofuna obuzibu ekisanja kyo yakikola ki yakimalayo kati ebigambo bino biwulirize constitution lwaki ndese ekintu enjagala okitegeere bulungi kisobola okuba the other side way round ne bagamba ne vice president ajja kulondebwa mu kalulu katwogere ku kiriwo tetugenda kati twogera mu kiriwo kijja kuba bwe kiti nti omuntu ogwoyagala avuganye mu kalulu
gwotaddeko abantu bayinza okuba tebamwagala n'akalulu ne kabeera katono ne kakumibwa olwavayisiwo nakukubisa akalulu okitegedde naye kati nze tomanyi kinzita sokolindeko sokolindeko zizanezo todduka todduka kakati vayisiwo asobola okukuweesa oba asobola okukumisa akalulu kakati bwetugenda saawa zino embeera eriwo lwaki olina okudda n'omanya nti lwaki bannaffe abamu baava mu kalulu ekyo tetugenda kukiyisa tekijakola sowulire anti wuliriza bannaffe abamu baava mu kalulu wuliriza nekino njagala okitegeere kati genda kukubira tooki ngazi fuladira yiti egenda kwewuunyisa saawa zino abantu abasinga okuba ab'amaanyi mu uganda wano ne katikkiro Charles Peter Mayiga mwali owulira wano waliwo mu buganda ne gundi akyaliwo amuteeketeeke Mathias Mpuuga Nsamba tulina Norbert Mao Museveni ayinza okugamba gwagenda okusimbawo nga vice president we tulina Nandala Mafabi Museveni ayinza okugamba gwagenda okwesimbawo naye tulina Power Muliati Museveni ayinza okugamba gwagenda okuba vice president we ate wakibiina ki alina kuba wakibiina ki ate obudde bukyaliwo ozi bukyali tugenda kukyusa gwosobola kiwakanya olira kakati ebyenkugamba ayinza n'okukeera ku makya ngaowekitiibwa Charles Peter Mayiga ye vayisi we mwami Museveni gwatadde ku gundi bw'ati ku baloti ye n'agamba ono okusinziira ku gundi nga bwenda buganda eno bwetambula Central Railway envuddeko nnyo tofunula bali njagala ompulirize oluddeyo nnyo mukugambayogera amazima abantu bagawuliriza wuliriza byenkugamba kakati bwekimala ekyo kyoba nkugambye ngenda kukubira ngazi nnyo girabe mwami Museveni saawa zino zonna puresure gy'ayina ya buganda oba okyagala oba tokola ki tokyagala era kyekiteresezaawo bano bonna boolaba ababuzaabuza kati ayina okunoonya ekintu ekisobola omuwa amaanyi ayinza okugamba nti buganda kanjeerekereze kaŋŋende n'abantu baakyoli kandeete Mao ono yabava vice president mu kalulu ke ŋŋendamu ayinza okugamba buganda eno kanjitunulemu kandeete omusajja ono Mayiga muteekewo bana ekirungi abanvuganya ennyo baganda kamuteekewo nga vice president tugende mu kalulu owulira bwe tugenda mu kalulu nsobola ono Mayiga asobola okubaawo emyezi mukaaga owulira n'alangirira nti ndizayininza oba nkooye bino bigambe njagala bikugamba ojabi omusajja leero akoledde eddala ffe ngaabagaaera ndiwuliriza tewandese kunnyonnyola kati ndi mukugamba ebigambo byensuubira kuba ebyobufuzi bukodyo omusajja asobola amu okuleeta omusajja n'atwalako emyezi mukaaga n'amala n'agamba nkitadde ye nga be bamusuubiza benefits zonna ze banaamuwa ziwedde omusajja n'akola reshuffle n'agamba oli anafuye ono n'agira n'agamba nti ani gwe basobola okuteekawo ekitegeeza mu nnongoosereza zino nga bwe tugamba nti singa pulezidenti afuna obuzibu vayisi n'atwala mu maaso balina oteekamu n'akawayiro nti senga mu sitaamu eno vayisi afuna obuzibu tukuba tutya akalulwa ddawo sikukireka bulesibwa otyo kakati mu kiseera ekyo omusajja asobola okujja n'asavingako vice president ebbanga bweriti naye ngaekibiina kirina omukisa ogulonda omuntu omulala mu bbanga eryo ngaekibiina kisigazza obuyinza obulonda vayisi ne bataddayo mu kalulu ka bonna kakati omukulu ono gwolaba standby wajira standby tasobola kuba ku baloti tasobola kubawo webadde nninze nti engeri gye bagamba nti singa pulezidenti afuna obuzibu tulabira ddala nga mwami Museveni batugamba standby mu buzibu standby omulaba standby yabaako badde nninze okulaba ku baloti anti mbikugambako taata n'omwana standby nakyo kisoboka naye kyenkugamba olina okusooka n'osikiriza abantu wano kirina kujja tekinikale standby ajira mu technicalities okitegedde kakati nze nkuwa endowooza gye ndowooza bwekiyinza okubeeraokitegedde kubanze badde nakitutta nti ku baloti
tugenda kubera ko standby ayizo mutala bika wantu wonna ku ballot standby ate yagana dane ballot kakati uliza standby ajira wa waliwe bagambira anti ani taking over singa vice afo no buzivu bayizo kugamba anti ya CDF yaizo ku taking over saway kitegede kakati CDF bwa taking tugeze over nkuange example ni white banga toni bagamba no mukuru anafuye atamara ye kisanja wachitegede na yenga bagamba anti vice president atali no kumara kisanja na damu lateka teko lachi okulonda ni bagamba omukuru tachi aina manyi gasobola kulaninga bukulembeze kati abayini charge yao bayizo kuteka makakuliza kagamba ni CDF abayino obuyinza bonna yasigala running entebe nkuru eyegwanga paka bana damu nebateka akalwa akakola chi akaddako ngabola ebili Egypt utobimanya ebili Egypt waguru abamaje batwala bataking over paka kulonda bekuddako sokate ebye tusubira mu Ahmed Medzi tugenda ogenda mu tajja kujanga bwe mulowozo ono oyo stand by generator tagenda kujja mulujude ebyo lujude tajja byaga tajja bijja najja kujira mu technicalities mweyembera kakati ebyo bajja bisa wansi tebajja biso awe wali okulwana mu Uganda kwa edoko na nagamba nedda sebo amendment izino muzitwala wachi muzikukusa supidi supidi zizereti arenga supidi ekirala lwachi amendment izino nzibu nyera ziba na Uganda bayino zitunulira ndio kumanya nzibu zize mukasera kasingo okubaka zibu ababaka ajja kuba obusere bazete demu ababaka bali mu constituencies banonya bululu already ekyo wachitugamba kusiri yagwao Ereba no mbaka aliba no mugongo ogulinga buliti yasobola okubawo nega okuba tochi mweno parliament anyali no mugongo ogulinga buliti otegede nga senda zeta ago kudda mukalulu no buntu obutonde nnyo bulaba buyisewo ulide kakati ateli ne teka gana mateka kagenda mwami sabi nagenda gaisiza ko sente mpitili kubanga yagala gaite mulunji no muchi tugende tugende wa mau kunchuka chuka za mau in case bano kwa buli omwa leta amendment kakati mbiko kakala tumalize to kati nakugamba they are omuntu baba bizina amendment engeri giba zileta mu olibwa agamba there are many ways of killing a rat kakati banonya any means ezisobola okuteka teka omukulu ono okufuna obuyinza after mwami mu 7 stand by okukola okukola kakati basobola okugamba nti liwe kinagaana ati sujja kuba akoli muli tujisa Dile twagala kukusa erifanange ngebye Tanzania nebira binagaana ati sunafune cha parliament atenga kodoka ma mu 7 oleta nyingi no sura kezi mwabane bawewera no yisawo gwe jo bado singo kwaga era bana Uganda wenja kala batunule nnyo otegedde chovola tebiretedwa muntu omu babu zabu za ono kino kirede ofo kya focusinga kucha gundi kucha lumu nga ono wanompuga atolira mpuga mau government yereta kwegamba omupira gujja kugoka exact guna ita muwingi wakati oba muwingi ba midfielders basolo guletira omutebi ba winga basolo guletira omutebi ne keeper solo gusimula ene gumusanga ba muita neno muzanyi wa Man City Haaland zegeza wetuli wano amendments enchuka chuka mu constitution zijja kujja zemuna asobola okulembekako naye waliwe jjo kuguka ejjo kuguka awe waino kubensi tano singa babaka betubadde tuina babadde bambavu nga bali serious bali nakugamba abaino omugongo gwaddala twali badde tuzitaiza nemu ami mu 7 nkola ebuli kaseera azileta towards okulonda nga tewali buddo nga babaka nabo benonyeza bifo byabwe bambi obudde bubaweddeko baagala kudde mu constituencies banyweza kye bayina twanzijukira olinga bagamba myaka etaano myaka musanvu myaka bwe babasuuzaake ne basigala kweta ne mulowooza muwangodde nga amazobba waki eno sente nga zikoze ki kale ziyita ensonga eyo nga tugimalire mu mbeera eyo nazanero bwetunuya amendment za constitution zino zongera okulaga mwami mu 7 engeri gyatunywezeza n'engeri gyakuta institutions naye era tekimala amu muna Uganda maanyi ayagala eggwanga lino libeere mu nkola entuufu eya demokulasiya oba okubeera wetulina okubeera buli muntu alina omulimu okulaba nga ebintu ebikyamu tebikolebwa buli muntu alina omulimu nti omuntu asobola okukola ebintu bingi
nena akulekerawo muwatwa ne mukalulu wenyini wetugenda waiza okuba we mmandu sechuse gwanga inonga wetuli agala so olita kubera kona gamba nti abi no bikolebwa kubanga kigwera wano n'ababaka bennyini abo boolaba abaagala okutusaba akalulu kubanga gwe mulimo gwabwe ali eye wamwaza basaba akalulu abagamba muzeye kisanja mumugambe soka nawe ogenda otukolere guno omulimu n'okubeera nga omakinga sure nti olonda oyo gw'omaze okubamu ttooki kubanga oyo gw'ogenda olonda alina binene nnyo by'alina okusalawo nga tetunnamulonda saawa zino ku kigenda mu maaso kyentegeeza bannayuganda nanti oyo aliyo wabeerawo abapya njogera ku baliyo aliyo tumugamba nga tonnatusaba kintu kyonna soko ogenda otukakasa nti kino tetugenda kikkiriza kuyita kubanga abaagala gavumenti yeno ekyuke ebeere nga bweyina okubeera siba opozisioni bokka waliwo n'aba NRM abagamba nti gavumenti ya mwami Museveni we tukoma tetwerongerayo na muntu mulala obuyinza bulina kudda eri baki bannansi so mubateekeko embeera bategeere nti bannayuganda muli serious bwe mutaateekewo mbeera eggwanga muli waddeyo nga mwenna mulaba ensi neebatunuulira abaana n'abazzukulu bali bajjukira nti temulina mulimu gwe mwakola ensi mwagiwaayo kale mukweyongerayo tugende ku nsonga njagala tubitabuletabule tugende ku nsonga gambo kutabula kiba kwonoona njagala tubimikisi kasavu kanyama tugende ku nsonga ya Puritinikolo alina akatambi akatambula essaawa eno Adija Kigozi yakoze story eyo ngalaga yali asetinze omuwala agende afune obutambi oba nudes eza akiramu bawa dokita kurusumu kyokanga Puritinikolo ono bwamala ofuna ebizibu bya kafuta n'anoona kafuta yakakola n'omukolo eyasinga nnyo okumubeererawo ye dokita kurusumu kati abamu ne bagamba Ssekabaka weeyolera keka kuluma enteega abamu baatandika n'otugamba nti akiramu alina oluganda ku Puritinikolo oba ku maama we something like that naye woowulira amaloboozi g'ono omuwala ng'apulootinga obugagga bwagenda obujja mu blackmail funa obutambi koloti neetundira ku masimu neetunda bwenti ekibuuzo lwaki bannayuganda babuukira nnyo okuyamba abantu abazze mu mawulire ng'ate be tulaba ku nguudo n'eyo mu byalo tebafuna buyambi Diru olina okuyamba era olina kuyamba otya era abawala nga bannikoolo bano bino bya mukwano n'abyeggulo lya bugi naye amaze okukunamira ensi mbwe ate yafunye kontulakiti nga muze gwa Uganda webabeerawo ebintu by'obuseeguseegu nga bino omuntu oyo ayambibwa oba okitegeera so tulina kukola tutya kakati nga tunagenda wala eyo yonna gy'otandikidde wali olabyeko omuntu gwe babba mu kikomera ng'alina n'embwa ng'ewuwe wabeera siudi ne kamera kweziri zibeerako n'embwa naye n'ogamba baamubbye ne kamera tezaalabye n'embwa tewali yadde yaboggodde omanyi lwaki kiba bwe kityo olw'ensonga zino omuntu alina okuba ng'akubbye mweyo embeera alina okuba ng'akumanyi nnyo either yakolaganye n'abamu ku bayina tugeze aba kamera ng'amanyi access yo kamera ne IP address either kyeyakola ajjako amasannyalaze mu main switch ekyokubiri ayinza okuba yamekinze sure nti embwa zino asikaale yayogedde naye n'azisibira mu biyumba najja okubba ng'asikaali yamugulidde n'omugulya n'ayingira mu nnyumba nga tewali yadde amukuba ku mukono y'ensonga ekwasa basikali bano bwe bagamba nti bamusibye emiguwa ne bamulekera n'emmundu ne babba ne bagenda poliisi wejja ebakwatirawo basikali ekikeekyo ekyo ntegeeza ki Puritinikolo bwe yabadde asomera omuwala ono ddiiru yalaze nti amanyi nnyo ebikolwa bya akramu nayadaye farukai okubatabaza Puritinikolo amanyi nnyo akiramu obuvanjuba obugwanjuba n'obusukakkono togezaako kuleeta buvanjuba na bugwanjuba gooli ya bugi yatulaga obuvanjuba
No Guanjua. Ebigambo bino. Bino sirika. Tuli ku focus. 360 the final channel. Final channel kapuna mawanga. Omuntu chobola bansosa kubulira chiri omuntu nga bana mubba nenga hayina buli kimwe sizizo mubba. Naine bakomekereza nga bamubye nga nobujuli zitebula bikaonti banange ka kamera teka akute yee bwana etapo gola. Kakati ku bigambo bya Pretty Nicole byowulira. Alagirira omuwaloro nente kateka nebikola byanakola okusobola okusikiriza omukulu oli. Kuba amanyi bulungi nnyo. Amumanye buvanjuba. N'obugwanjuba. N'obugwanjuba n'obukiika kono. N'obukiika ddyo. Kakati we tuddirayo. We tuddira ne tugamba. Yabimanya atya. Yalaba amawulire. Yalaba nga mawulire. Yabako mawulire. Amawulire waliwo amawulire agaali gagambako emabegera abaana ne bagatambuza mu media awo. Nti akiramu ono atunuulira nnyo ekyana kino. Omukuza. Omukuza. Ogera bidde. Ogera bidde. Era Hajjati n'avaayo n'atandika okwogera ebigambo nedda. Mulimba ono omwana muto nnyo. Ebigambo bye bijjukira bulungi. Okuba tooki. Kakati. Akiramu leero. Bwe twalabako mu nsonga ez'abakyala. Ezeefaananyiriza bwezi. Ezeefaananyiriza bweziti. Nga tewayita wadde kataayi ne tulaba omuwala ono ng'atabu nudes. Tugambe nti Akram omwana ono ayina engeri gyamulabamuko enjawulo. Kubuuza. Kubanga. Yamanya. Era tubuuza. Kubanga amwogerako ng'omuntu gw'amanyi ennyo. Nti yamusasula ssente basobole okugenda mu kikolwa. Oli yagamba yamuwase. Kukebera musaayi. Gwowa kulifuti omuntu. Nina okunyonyola bino ebi. Programu ezo tuzizzeeyo. Wowa kulifuti omuntu nga todamuwa kulifuti. Osooka n'omukebeza omusaayi. Si kulwanga mugwa kabenje n'akusiiga obulwadde. Omanyi bannayuganda mwerabira nti muli bakujjukiza. Omanyi. Waliwo weyagala obolereza ekintu. Naye n'obeera ng'omwogezi wa poliisi. Omanyi mwe bannayuganda muli bakujjukiza. Omwana oyo Akram gumisirizi. Omuntu gwe yali atwala mu kikolwa yali Neeko. Gwe yali atwalako. Yali Neeko. Gwe yawali bamanyi. Banneeko bamanyi. Gwe yawali futi. Banneeko bamanyi. Mbamanyi. Bakola ki? Beekolera gyabwe. Mulimu ki? Mirimu gyabwe gwasanga gwakola. Osobola omusangawo ng'ayoza engoye ze. Oba ng'akola gw'ozambe yeebanya. Bategeeze bannayuganda abali eyo. Bategeeze muteeke mu kamera ze sibirimu. Banneeko be bannyinaffe abakola omulimu ogw'okwetunda. Ng'abasajja babasasula ssente ne babukozesa mu bikolwa ebyaki? Ebikolwa ebyobukaba ebyomukwano. Ebyomukwano. Waliwo eyakubidde simu okuva ejjinja eyo ng'ayagala kwetundako ebitundu bye eby'omubiri. Omuli omutima n'ekibumba bwoba bwo. Tobuzaabuza nsonga eno. Kamale okunywa okutuzi. Kale obuuza ebintu yongo obireese mutima mulungi muvumirire omuwala ow'empisa embi. Laba ono bw'abivuunula. Tewulaba buli muntu alina opinioni ye. Ekyenkugambye era abantu sigibajjaako. Comment section eyo giraba. Nzigule wangamba. Nakugamba ne bwe mbanga siriwo nga nagenda oba Lukaya. Oba nagenda Sembabule oba itoje eri entungamu togikwatangako. Ngozeeye wamwe entungamu. Tekiribaawo. Abantu bangamba naye ali efaanana ye. Kozi muganda we Masaka kozi yo muganda wange ennyini. Ffe ng'Abaganda tugende mu maaso ali. Omuntu okugamba nti oli Muganda. Oli ayagala obeera ennyindo nga yabanga langeriza akasefuliya. Ale togenda tumumando sewo. Nedda. Enkola ye yaliwo eyedda. Naye ebintu kati Abaganda twakyuka tuli bamaleeto. Intermarriages. As long as your daddy has olulandira luli olwa ddala. Muzzukulu wa gundi, muzzukulu wa gundi. Andi kyajjira wali oli. Tulonda omwana owaffe. Owaffe wabalaba abasajja bo bewa. Tulonda omwana owaffe Mbuga. Owaffe owa ddala era nga bannaaye nakabala kati ne bangamba owaayi ali. Ye waffe waddala ng'akuba tooki. Omuganda nakyo kino njagala kikubuulira. Omuganda tayina bimukwatirako. Simanyi Omuganda nakabala, simanyi Omuganda ki, simanyi geregere. Omuganda aba Muganda.
kale ngeri jenkoze muku sizi fire tudeyo kusonga kakati era omulamba tuchaguliko tuchaguliko ebigambe ebenjagala banna Uganda bitegere omwami oyo yagenda nagula banne neko nalimba limba sima yali amukebeza musayi ensonga zagwera ku police tetumanyiwe zagwa na yensi anti bine bya Uganda ebisere bisinga olokuba anti abantu bakakasa abitongole biwa bwenkanya era ebiseera ebisinga emisango gigwera mu public ki mu kkooti y'abantu kkooti y'abantu yesalo emisango kati mu Uganda kakati gwakomekereza omukulu agambe yali agenda kebeza musaayi tewali buzibu katumujjeko engalaawo omwana omuwala ono omuto bwe twategeera nti n'ebimu ku byamulemye okusoma abasomesa byali byakutandika kwetaba mu bikolwa eby'abantu abakulu kituufu okimanyi kubanga okusinziira ku butambi bwe twalaba amabeere nga galinga amapaapaali manene mazibu gamapaapaali gana ag'omutwalo we atuuka kenu n'atulaga obwengula nga bulaga bubonyebonye ekimala sabo bino mbadde mbyogala nga tunatuuka ku butambi bado ogamba ekyamulemya ekyamulemyaemyaka 14 tumulaba ye ne mukwano gwoli gwe bayita kafuta kafuta queen nga balwanira omulenzi kafuta yawangula olira yakola embaga tumulaba nga balwanira omulenzi ng'oli amukuba okumufiiraka amugamba ki ekikuleeta ewa omusajja wange nga siriiwo era wasuze na wano omukulu nga ye ali mu ddiira agira ati kafuta namwagala olira kubanga teyakuba ku mwami yamaliriza amukubya embaga kakati omuwala ono kikulaga nti ebikolwa bino ebyabasajja yabiyingira akyali bw'aba yatuuka obiyingira ng'akyali ate ebiseera bye yabiyingiriramu bwe bamujja wano ng'ebino ebintu bimaze okubaawo obijjukira bulungi ng'amaze okucyankana ne munne ku lw'abasajja kyala ku lusumu n'amutwala ewuwe na poliisi emutwala mu rihabu ate bwe yamujjaayo ku lusumu n'amutwala ewuwe ati byebyo bya rihabu mbadde mbibuuse otegedde era abakulu bano bagenda ne bamukyalira mu luwummula ndowooza yakomangawo ewaka otegedde gumisiriza ye ng'agamba yiko kintu omwana ono alabika yakula dda nkujjira kiri ekibuuzo kye nkubuuzizza how did this girl find out nti omusajja ono bwemukolera kano bw'omukolera kano oba omumazi mbuulira gw'oyita naye kubuulira empisa ze olulimi oluganda birds of the same feathers flock together kati akalaga nti kasaying kiki akalaga when the crocodile tells you what is in the lake you don't disagree kuba gonya yekubuulira ekiri mu nyanja okitegedde gonya yekubuulira ekiri mu nyanja ate nga gwogamba gonya yekugamba nti mu nyanja wali obeerayo ebyennyanja n'amakovu nga gwogamba wabeerayo musaayi kakati ali mu nyanja akubuulidde nti ono kano akamasubu okamuteeka wano noteekako obunyeebwa obubiri obugagga buzze obugagga bukoze ki ono agenda kujja akalye kakati bw'ajja okukabaka okkalya gwe ng'omubaka omumwa kakati puliti nikolo byagamba mukwano gwe nti ffe boolaba twatandika emirimu gy'abana kubanga ono omwana omulaba omuwala ebigambo byayogera omwana omuwala omuto yali alabika obulungi eyagaana okusoma zanero buli bw'osanga omwana omuto omuwala alina chances z'okusoma nga yeyogerako nga bwali omulungi kaalaala naye nze n'obulungi ndaba bwali bwa firuta simanyi nze naliyo ku kkooti nanti emisango gino nga gigenda mu maaso yesi figa kweziri figereza abafirika ezo kweziri naye si bwe bulungi abantu bwe bapromoting ennyo it is okay naye njagala tusigale nnyo kumulamu nga tunyonyola abantu kubanga ensonga ziwabuuzizza how did it come to this level eyokuba omuwala nga ekisooka mu byonna abawala mwe babakyali bato balowooza nti ensi yonna bagiina mu mikono ebiri otegedde bw'oba okyali muto ene wano ng'akyali muto potizi ziba nnyingi era oba olowooza nti ensi ogirira mu mikono ebiri oginywezezza tewali asobola gikujjako naye as you grow n'otandika okulowooza mu kitundu mwali olina abasajja nga bakwagadde bonna batuuse bakulabye obwereere n'ogendako ne mu bitundu ebirala ne bakufuna ng'otuuka tokyalina ky'ogamba bantu kakati omuwala ono olunaku lwe yakeera ku makya n'ata obutambi bw'obwereere ng'ali bwereere obulamu bwa bwali butandise okwonooneka bwali buggwerera ngaera we tulaba guloli ya bugi yalina kayimba babanga
okubala yatakatambi oluyimba lwava yagwa kati abantu bachaloza luyimba abantu bamulaba Gloria Bugi balaba balaba bitundu byebyakyama ne Nicole yatobutambi bwe omanyize mbufune geje ni muna maulire kwali ku TikTok yali mukayigo nakunda mala go bwengula obwengula nga bukadde buzibu nalaga embeere ngakata mapapa alige gundi gana go mutwalo kwegamba ne tugamba omwana w'emyaka 14 waba abadde bwati kitegeeza emirimu gyakoze okuva ku myaka nga 9 abali baagala okusiba oli omuwala kafuta queen balimba kyokka ate kikafuta queen okirabanga kye kitono balimba olw'ensonga tubirabyeko nnyo wano mu Uganda buli anoonya justice ku bintu ebifaanana bwe bityo alowooza alina okulimba emyaka nga bwe tugambye birds of the same feather flock together kakati kitegeeza omuntu anoonya omuntu gwali mu age bracket naye Pretty Nicole age bracket ye yono omuwala kafuta mama yalimba emyaka asibisono kitegedde mama yalimba emyaka naye mukama ye tali azaamaanya era emyaka gy'omuwala gyagenda giraga ensi nti gye gino okubanga tewali mwana mutasobola kutuuka ku leve egamba nti ala akwata obutambi bw'obwerere nga buweereza abasajja noŋŋamba she's below 18 muto ne bodo features zaalaga nkulu nga zisuka ku myaka egyo otegedde kati omwana ayite yasoma maama tebamufuddeeko omwana tebamuweeredde naye nga yakula dda era ng'omubiri ye gumugamba nti sawa zino watuuka dda abasajja baliwa banoonye bweba obwana bwe batwale ewaka bobenga bwawusigalo ne babugamba wotuukayo kwana nnyinimu ofuuka omukyala gokanya kulowooza bana abakozesa obwana obuto tebamugamba kwana bamugamba tega wedizidya kati ku luvumu yali ayamba kumbe ono ayagala kwedizadya okitegedde bambi dokita kakati era ajja tukulusimu omulaba ayina ebintu ng'omukyala akola women empowerment ayina I'm very sure nti ayina ebintu bingi byasirikira ku mwana ono omuwala aleme muti obuola n'omuweebuula naye yennyini asigaze ekitiibwa kye nga famire ye nyina ekirowoozo ekyo nti ayina bingi bye yamanya ku mwana ono n'okutuuka okumwawulaewaka amute ng'azudde bingi byatamanya mu kusooka ye yalowooza ayamba mwana muto ali innocent kumbe ayamba mukazi munne kumbe ayamba mu gwisiri ayina ke yagambye kale kumbe ayamba mwana yayononekedda ayina ke yagambye ayina gwe yasindikirako akatambi n'amusaba amiitinge mu woteeri emu ono wa woteeri eyamusisinkana mu woteeri namugamba nze nsasula ku mobile money n'amusuubiza akakadaka avuge embalaasi n'asooka amuteerako ataano tulu abantu bagamba oyogera ku Pretty Nicole nga njogera ku Pretty Nicole yakola atya yayogera n'omusajja n'asooka amumulisaako omusajja n'asima ebyamaguzi n'amugamba kati jangu kigwe omupiira tugukube gugwe naye nsasulira ku mobile money mu kusasulira ku mobile money n'asooka wayo deposit ya 5,000 bw'awaayo deposit ye 5,000 ne bayingira ekisaawe n'agusamba bayagukubira kiro kiramba bw'amala ano mukwawukana waliyo nandi nze nange ngambye oba yagukuba kiro kiramba kuba emipiira gye tulabye egyo omupiira ogwo mugumusebo omupiira ogwo gulaga nti gwalwana dda bw'amala asindika balansi omulala w'5,000 kawera akakadde mugamba amuweeraawo aye amuweeraawo kawera akakadde era byonna byonna ne weyamala okuzannya era yasigala agamba nsasulira ku ki ku simu akakadde we kawera Pretty Nicole zaanya akaboda baawukane baawukananga baabigwo omusajja n'agamba reverse n'abanga eddiba yasamba lyabwe agenda eri mu option ya mobile money eya reverse agamba return the money to the owner gye zivudde to the sender kakati na Uganda taking opportunity ku buli ki kati nga tunatuuka ku reverse waloke mbadde njagala okugamba kagambe abawala bafaananga Pretty Nicole wano obalaba ku mitimbagano bateeka ebifaananyi ebyo nga kyebagamba someone who is semi-dressed not fully omuntu yaligaba half naked naye kati kite semi-dressed obuwulira ebigambo ebyo kakati abawala bali ku mitimbagano gyonna social media platforms babeeranga nnyo ku Instagram kati TikTok yeriko
era buli lunaku batekayo obugundi obwo obusikiriza abasajja nalagalaga ku kabeere nayambala legingi nalaga wano akantu ka wakati waliwo ekiwala ekizinazina ebintu ebyo abawala abo bonna gwe njagala kubuuza gwe omuwala we pulitinikola omanyi akola ki kakati yasalawo kasita omuwala ate ebifaananyi byobuki obutambi ng'ali bwereere oyo otomatikala aba malaaya international malaaya otegedde era tubiina wano e Kampala abawala bangi abafaanana ye gye bakola beetunda through online amasimu gaabwe gabeera everywhere baba bayina ne bakitunzi baabwe nti if you need me waliwo omuntu asobola okunkubira nenkola ki nakola order babanga abatumi emmere nti delivery otegedde era yamanya nti leero nyina abantu bange basatu bakwata obufaananyi bwa gulooli ya bugi nga sokove ku gulooli ya bugi nebagamba neyambula oba omulaba abaana abantu benga bameka basatu okusinziira ku ssente zasuubira okukola ki wala wagamba leero kati ono yanguze kalamba ekiro gye ngenda okusula emisana abaana abantu be babiri basatu nagamba night njya gimala wagundi so abo abawala boola aba bonna abaagala ebintu ebiringa ebyebbeeyi naye tomanyi gye bakola obatunuulira byebintu byabwe so beevaako basigala kutuuna mibiri gyabwe kati nga govero dde okaana nabo era black oyo atera obbalabisa bad black atera okugamba ebintu ffe twabirimu ne tubivaamu tuli ba retired naye abo abaana obuzannyo bwe bonna bwe bakola ffe tubumanyi era tubalabe bad black oyo mulaba asobola okukutemeratemera abawala n'abakubuulira bonna abali e Kampala omulaga bulazi kifaananyi n'akubuulira gye gugwera oyo gugwera wano otegedde kubanga ye yabirimu era abimanyi asobola okugamba nti oyo talina kyagamba oyo akola bwati oyo wa ssente bwe ziti oyo ali bwati so oyo omwana omwoyo gwe n'omubiri gwe yagutunda eri sitaani okitegedde kati ye waataabe yatandise n'okufuna banne ageze ya empaya webale nnyo ali mu kugaziya empaya agamba mulisa amanyi bakiraya nti kalike wagambye yategeera atya amanyi abaguzi bakiraya nti abamanyi bayinza oba baamumala nga niye tebakyamugula naye ng'amanyi balina sente naye ng'amanyi sente bazirina n'agamba tuzifunye tutya n'amanya nti bwe nnaamugendako n'amanya nti bwe nnaamugenda takyasobola kumpa sente zisukka 20 kuba ntegedde emirundi egimala ambaddeko emirundi egiwera naye nsobola omusiitinga otegedde bakita blackmail kiraya nti eyo list ya girina owokuteekwa abantu ku ransom blackmail era kino n'omugamba nti nyina ebifaananyi byo nga bwola abawala b'olumu be babakola omuwala omusajja yamwegattako nga bali mu mukwano n'amusaba obutambi n'abumuwa n'amugamba bw'otankolera kino ngenda buta jjukira wano azze waakakadde naye ofunye obutambi kati oyagala omweyongeza omugamba w'otampa nno leero sirinaamu ntwala ku bbanja kati oli waawakana nga ŋŋenda kuta akatambiko kitegede nga gyakuwola olw'akatambi bye baakola ba desire holding you hostage captive olw'akatambi olw'esimu eno nina mumeseji zo genda ziraga ensi bangi ba victims ba kino ekintu kakati n'abawala baagala bitandika ku basajja era oli ky'ova olaba oli akugamba owulira nga gamba otumugire bwe tuti ajja kuvaamu kakati bapimaani batagetinga ku rusuumu kuba ku rusuumu ye ayinamu empisa aty okuswala ekitegeeza tebapimakirakuba sente teyalina yadduka ne ku kyeyo bapima batagetinga ani naye akaana kano kabi batagetinga ani there is someone who has a name to protect so the target is ajetu ku rusuumu not akramu gwe tokimanyi nti ebiseera byonna ajetu ku rusuumu yalwanya entalo za akramu tageti yali ya dokita obugagga bwaffe buwedde dokita ayagala osigaza n'ebirala kati ajagamba ha omwami wange bannange agenda kunswaza ojjukira n'ebyali ku poliisi kubona omuwala yamala kudda emisango negiggwa era baagamba ebiseera yali canada yali alieyo oba yaliyeso oba canada aye kanamala n'agamba anaye era yagirinya liitiriti mukazi wa omusajja ow'okulundira e Kampala kamusindika akuba ekyeyo wali nabeereyo okitegedde kakati omanyi nga etakolanga efujjo omuzadde wo nakugamba genda kutwala mu kisulo omwana gwe akira mba mutwala mu kisulo so kati nga bw'obeera ne musajjawo
bobera ne tata kati oli nateeka omwana wo ku ransom n'akusaba ssente mutegedde batadde omwana omwana bamukutte bakubira tata yogera miliyoni 10 yogerako n'omwana wo tata bali eno bankutte bagamba bagala genda kunzita nti mwagala ki nti miliyoni 3 waliwo n'obwana obwewamba mu biseera ebyo kubazijjukira waliwo n'omukazi eyazanya n'abaana be babbebbaawe kitegedde kati noono naye abadde amanyi funa akiramu ye daalingi wa kulusuumu yaalina kulusuumu ajja zituwa kubanga ajja kuba tayagala kintu kyonna kyakusala kuba musajja atwakulamu yakagenda mu amerika obulamu tebunaana kutereera akyali mu kugattagatta funa bamusindika mu kisulo woyitirize eddalu Eda akawoyitiriza eddaluwa nga bakusindika mu kisulo. Omwana bamusindika mu kisulo. Akiramu bamusindika mu kisulo. Aliraberako eyo kuba emisango wano gyali gisusse. Oba house arrest. Aika bamuwambire. Kati ne pulitiko agambe eyo gyali. Era tujja zifuna. Obutambi ajja butuweereza. Tujja kufuna abantu abatandika okugenda mu inbox yaje nga bamugamba obutambi bwakwa mutwa bufunye. Tubute obatuwa so kati eye tageti yali Dr. Kurusu si Akiramu Akiramu yali beti ye yali kudobo exactly nenga omudumo gumina gikutukuze eki gikutunudde checho so abana bafana nangu abana nabo kubaka twali waliwe bintu bibiri waliwo okuyamba kuno okubeera mawulira ko bakubyono batadde obutambi bwe abakyala bavuddeyo bafuula abayamba awo kale baba bayamba byaddala nayingira baagalako ne PR omuntu akoze atya okwewala embeera eno kakati ebintu bya mirundi ng'ebiri ekisooka mu byonna abantu abaagala okuyamba abantu betulowooza nti bali mu bizibu betaaga okumala okukola research ku bantu abo omuntu n'omwetoola n'omutegeera before story eno ogitegeerera ddala sikeera ku makyeggo kubanga omulabe mawulire waliwo abasinga babaleeta mu mawulire baagala bajjako content wano story ezimu ezikolebwa nga za buyaayi nga siza ddala oli ne bakikola ki story ne bakola script ne baleeta omuntu mu kamera naye nga si bya ddala oli ng'alina kyayagala okuyisaawo ky'ova olaba nkugambye nti hajja ati ku lusumbwe yamala ne yeetoloola omwana o n'amutegeera ne famire ye yamala n'agambe wanyiwe ki ewaniwaawo gwe kubanga waliyo ku kkooti walaba maama nga maama talina njawulo na muwala we alaba maama ne baganda be babiri ne mbajjako ne kamera yange ne ŋŋamba twakola nsobi ekituufu twakola ensobi we twalaba kafutanga akuba puliti nicole fenga bannamawulire twamusalirawo omusango gwo nja gukkiriza kuba musajja wange kayeba junior baani kafuta bano abawala abatulugunya akaana akato olwa sayizi ye awo nga tetunalaba ku buseegu buno obw'okweyambula kuba ekala mungu oyo laba kampi kato naye twatuuka ku kkooti nemulaba maama netulaba maama baganda be netulaba baganda be katonda abawa obubina n'abawa n'emimu emisongovu egyo boogera bavuma era bino we nabirabye nagambye decision yange gye nakola ku kkooti okugyawo kamera yali ntuufu kuba nalaba kafutanga akaaba ebyaddala nga ate gwe balwanirira ne balooya yasinga empisa embi bamuyita genda mu kkooti woza kino so kikudde kiri kye mbadde nkugamba nti before nga tonnayamba bantu bano betulaba bajja mu kamera nga balina ebintu omuntu yeetaaga asooka abategeere ekyokubiri omuntu osobola omuyambira gyali nene emboozi nga tenatuuka era ojjukira waliwo omusajja webweru ote oba ono yeegata adija oyo nja munoonya akadija mpa emboozi yaawe naye kati waliwo ne kino abantu bw'oba olina gw'oyagala okuyamba osobola omuyamba from a distance kubanga oleeta omuntu n'omwesembereza closer ate n'osanga nga n'enewo ayonoonyeeyo so ekintu kyoyagala okuwa omuntu okiwa omuntu n'ogamba nti nkisaddaase tekinnuma towa muntu okitegedde bwa kyenkugamba towa muntu kintu kigenda kusigala ku mutima nga kikuluma oba olina gw'oyamba muwe buwi nga totagala nakudda kumanya biddako ne from a distance at some point bw'oba tomwetegereza nga tomukozeeko research amala muwe nga tolina ky'osuubira mujjako kuba kati wano ajja titwamulaba yayamba n'ate naye yali alangirako oba yali alangirako oba ayina oba
is it a school oba aina chintu like nga gondi ye kubanga ye ali mu bintu byo mpawalinga abachala okitegedde kati ndoza omwalono yali ajja muyambako kuongera okulanga ebintu bye bulungi kubanga yali afuse amawulire gaali gamutambuliddeko nnyo kati ajja tingo omuntu yali agezaako okulanga ebintu bye n'okusindika message kino kyendimu kyali kimuyamba okubanga ebintu bijja kutambula balabireko kubona omwana yali amaze okutambula shomede tekyali kibi ekyokulangira ku kintu ekirala naddala ng'olina goole ennungi ekigendererwa ekirungi nti tusobola okukyusa ono okuva mu kwetunda okudda eno naye ebiri bye bagamba nti sitaani talokoka kirabika kyali kituufu sitaani talokoka omuntu bw'omusanga alina ekintu kyekyamusigibwamu olumu kiba kizibu so nze nsuubira embeera bw'etyo ate waliwo n'abalala kiri kye mbadde nkugambye abamu bakola stories nga si ntuufu oli najja nga alina be yeeyisizaawo n'omuwala omuyindi bamuyambidde omwana ne bamuyambayo emyezi esatu ate n'avuma bano kati abantu abamu abalina omutima oguyamba ne bakomekkereza nga baluzinze hope ey'okuyamba n'abantu abaali badde abatuufu okuyambibwa ne batafuna mukisa guyambibwa kubanga abakyamu bakiyingiramu ne boonoona byalinga ebyokusonda kuno ku YouTube ntoze n'ekizibu abantu batandikozanya story ate kati tumuzimbire ennyumba tumukole bwetu ti abantu ne balukire ddala awo okuyamba era nga otekayo story bwetu nga ekibi musolooza nnyo ba YouTube like buli ekijja abeerawo abakyonoona anyway n'omuntu gwe baligulidde akamotoka ne balemu kamugulira kubanga waliwo omuyaayi kozi twali twagala mmotoka kwata Between the lines kuba tochi mu nsonga gye tukyagenda nayo maaso ensonga endala eriwo gyonjagala onkubire muto omusango gwa junior ogogo bwa mukika byawanvuye twabadde naye ne tukola sho nga Buganda oba ow'ekitiibwa yabaddaani Israel ng'alaga nti eyo si yengoba y'omuntu mukika emitendera mingi tegyagobereddwa emitendera nkumu tegyagobereddwa kitegeeza junior waba yagobeddwa mu bukyamu osobola okukola ki okujulira naawe siwe wakulu awo tujja kumanya famire ejja kusolawo kyekyokkola gyetuvudde tetuddayo olwaleero njagala tudde ku mirimu gino gye tukola analysis professionalism mu mawulire kankaka munnamawulire munnaffe w'enjogerero olwaleero ebipapula bimaze omuntuukako era ndowooza bibeera bya defamation asavingiddwa naye nanti ngezaako okulaba awo emisango kalebule ono basobola omukusavinga buli muntu asobola wabula wano wakikankaka nkyogeddeko wadde tetera kwagala kwogera ku bantu betukola na mirimu gyegimu nti omuntu gwe yayogeddeko abadde naye ebbanga ddene tamala emirundi kankaka oyo yasooka okukola tamala emirundi ku intaneti kuno ye yamusookako then ne baawukana nga kyano ekyusa amannya nga focus 360 mugiraba we yakyuka dda final kyano tamale n'ababubinyo nagamba atunze omukutu gwange kuba ogwasooka gwali tamale online media bwe gwasooka then ne gujja nga gukyusa amannya paka we gwatuuka ku media choice olwaleero naye ebintu byeyogedde bisobola okulowoozesa nti bituufu lwaki nti woba obadde omulaba n'omugenzi ebbanga lyonna waayogera osobola okubeera nga akabuuza kaba katono kyokka ate tamale tubadde tumumanyi nti ebintu bye byonna abyogedde byonna ebyobulamu bwe ebisinga abikoze eki abyogedde n'oggo bwa mukika yagamba ajja kukola ekyembizi junior mwana wange oyo tebamwagala muwadde ene ebisinga abyogedde bino kankaka byayogera mirundi teyabyogerako tewali bujulizi nti yali abyogeddeko twebuuza bwe guba mukwano nti Faruka ali nkola naawe because nga tonnakola na muntu asooka n'abakyaliiwo diwe olina okwogera ki wadde olina ky'omanyi era di lwe olina okuba professional kubanga mumawulire muno not everything we know that we say diwe osengejja awe tuli kakati nina ekigambo kyentera okujja ne nkugamba nga nzijja okukola wamu emboozi yonna nga mmaze ogifunako obusungu situnula mu kamera when I feel ndi biased about emboozi situnula mu kamera
era mmala kukakana nenziramu nenyambala ekifaananyi kyange ekyobuntu kyennyini ekya bulijjo nga ndi at peace mendyoka njogera ensonga nga nja kulowooza nti buli muntu yenna nja mwogerako ku mbeera eri balanced kankaka munnamawulire kankaka oyo ayinza okuba nnengera ampulire andaba from a distance naye nafunako omukisa mu kufa kwa Tamale emirundi namulabako naye ndowooza teyamanya nagwayogera naye naye twanyumyamu eddakiika entonotono naye nzize mbadde mugoberera way back nga akyakola ne mutabani wa Jinaduli omugenzi Jakana Naduli era naye yamufunirako ebizibu yasooka yakola bulungi nno mu kusooka era emboozi ze zaali nnungi ngaolaba munnamawulire atambula obulungi obulamu bwe tujja tutambula bubamu okusoomooza muganda waffe oyo abantu be yasinga okuwangaala nabo nga bajja ku interview ezimu zo mwe mwali omwami gwe bayita Tamale Mirundi Senior baabamu ku bantu be yawangaala nabo ebbanga eddene ye ne kankaka ne Naduli oli mutabani ne Jakana era abantu abo ffe tulina ebintu bingi bye twabalabirako bye nakugamba guli omulundi era nga kankaka bwe tulabirako naye kankaka njagala tukkiriziganye omulimu guno ng'oggyeko okufuna information abantu abajjako abantu information nabo balina ebigendererwa ebirala ekisooka ng'oggyeko okufuna information guno mulimu omuntu gwafunamu akasente through information ono gyafuna mubakyazizza ndowooza kankaka bwe yakyankala naye Tamale Mirundi kyamukosa ye ng'omuntu n'afunamu obusungu n'agamba omuntu gwe mbadde nzijjako content ate kati abalala be bamuyina naye jjukira bulungi nti Tamale Mirundi nga tannagenda wantu walala eno gy'ali gyeyatandika abantu abalamuggyako content yabeeranga nnyo close ne mutabani we Junior era abantu abamu aba Tamale Mirundi be abamujjanko content bali bayita ku Junior bali bayita ku Junior era nga Junior ya mukeera bano Junior n'abagamba mujje okitegedde bulungi so ndowooza nze nsuubira kankaka yafunamu obutakkaanya ne Junior ng'omuntu era bubadde bujja bulabika bwalabika nnyo obuleeti Tamale Mirundi bwe yali mu ddwaliro ekisubi ensi yonna n'ebutegeera kankaka we yavaayo n'ayogera amawulire ku Junior information Tamale Mirundi Senior ku buliri bwe nga mulwadde ono sick bed yavaayo nagidismissinga n'agamba kankaka byoyogera ku mutabani wange si bituufu ebyemmotoka nti sente n'ebiki bw'abanga omuntu omulwadde asobola okusaabulula amawulire ku kitanda ne gatambula ensi yonna ne gakola ki negabuna kitegeeza gw'oludinze credibility nga munnamawulire ero lyeffumu eryasooka eryakwata kankaka mu biseera Tamale Mirundi yali erero omulwadde newankubadde yali alina ebizibu ate ebirala byali mutuuseeko ku Jakana abantu byebali boogera naye era okufa kwa Jakana kankaka tukwamuleka kyekimu muganda wange olina kyosoose n'ogamba nti senga oba munyiivu ku story tojja mu kamera obera baya story eso bijje ensoso okulaba ku kankaka because fe tuba tulaba kankaka ate bwanyiiga atalo lwatula mu kamera kubanne kubya Naduli Jakana ate bwe yakolanga bulungi paka wabula abantu webayogera ebigambo bingi ate yavaayo n'anyiiga nnyo kati awemba denzi jera kutegedde kankaka simanyi gwo wangadde muwangadde naye siyogerangako naye kankaka yasoma mawulire era ayina okuba yagasoma kuba ali akola ku TV professional it was a show host kakati kansi kaka bwaba yasoma amawulire ethics za mawulire yazeerabira nkubuulira mazima ethics za mawulire kyova olwo lwe twali twogera ku nsonga za Tamale Mirundi nakubuuza nyina ebintu bye nakubuuza naye nkubuuza ethics za mawulire ziri ki era bwe twali twogera ku Tamale Mirundi twayita ku ezo kakati kankaka ayina okukimanya nti bwotanatuula mu kamera kwogera ku nsonga yonna olina okuba ng'oli mukakamu oli ku nnomoyo nga toli biased ekyokubiri olina okuba ku neutral ground ng'abantu bonna ogenda basaavinga ikwale atalina ddoboozi muwe eddoboozi ery'amazima
olina okubomanyi ne results eza story yo kiringa omuntu womanyi ekintu nga ddala kituufu okimanyi ngera bw'okyogera kiyinza okusaanyaawo ensi you have to save life kuba bagamba the best story in news is your life oba life kakati bwentuukaawo jakana ne bwe namulaba mu kufa kwa Tamale emirundi yali akyalina obusungu ku mutima era ng'ayogeza n'obusungu era naŋŋamba yaŋŋamba ekigambo naŋŋamba tuzze kimanyi abantu bayinza okuba bangi tebaagala kundaba naye nzize wendi ne mugamba tewali kizibu lwaki tojja kubanga obuwangala n'omugenzi obulamu bwo bwonna kitegeezo ze kukungubagira munno mukwano gwo gwali otambudde naye kakati lwaki mbadde wano ku kitanda taata bye yayogera jakana okufa kwonna kumaze okubaawo tuvudde mu kuziika tufunye sitoore eyasooka mwami Ssali ne famire yezzana bagenda emmengo bamitinga Kabutikkiro soro tugivaako tulaba sitoore ey'okubiri junior atadde akaka eri famire ye n'ensonga z'emmengo tugivaako tulaba sitoore ey'okusatu famire yezzana tulaba sitoore ey'okusatu batudde mu lukiiko family meeting bayita junior n'ebyabawo ensi yabiraba ebyo tuliko olwaleero ebyokugobwa mu kika katulaba phase number 4 phase number 4 tulaba famire yezzana abaana n'omulina ono omwana mukulu waabwe gwe bayita John Council John tulaba abakyazizza ye jakana kankaka sorry kankaka kankaka akyaza omuwala eyayogedde ebigambo byolowooza nti byabadde tebisaanidde byabadde byongera kwabuluza famire ebya iPhone naye ebigambo byabadde byabuluza famire kakati ekyo bw'okivaako kankatekayakomyawo katugambe yabadde akoze omulimu gwe nga munnamawulire ogwo katukkirize nti yabadde ayagala kufuna information famire eno yabadde tenavaayo kwogerako eri mawulire bwe yamaze afunye omuwala afunye n'omulenzi bwe yamaze ebigambo ebyayogeddwa bali najja n'atuula eka katebe otegedde n'asumulula ensobi waliwo ogamba woba n'obusungu tojja mu kamera n'akola ki muganda wange ekimukuba ono waba n'obusungu agamba kasita ndi ozamba ebizibu byange mbikola ki otegedde ebigambo bino byemalira kakati wuliriza bwe yasumuludde nga munnamule kyenkugambye ethics za mulire layika yazeerabira yazze ku sayidi emu nga gyakuba abantu gye bamanyi gyayinako obukyayi yalaze nti kubanga olredi yatulaze munnamule kubanga munnamule yakola bwati zanero gwe nkumanyi bwe mba nasoobagana ne muganda wange oyo ng'alese story gy'oli you interview him nange nozijja nonzijjako ki story netufuna balance kankaka bwe yafunye interview ku famire eno eyezzana teyatutte twali tumusuubira kankaka newankubadde yakyawagana ne famire ya junior munnamawulire owaddala yabadde ate siyabadde abanoonya oba bali kusebere yani rikodi nze ng'akubayo essimu n'agambangezezaako okubafuna ne bakola ki ne bangoma twali gambye kankaka yakoze omulimu naye jja si olunaku lumu enkeera n'atuula mu kamera n'abawa ate nga byayogera biraga birina famire gye biva exactly nga balaga bamufiidinze bye batasobola kwogera mu kamera bye bamugambye yabyogere ebirala nga ebimu byayogera ate omugenzi yabyogerako ng'agamba si bituufu obujulizi obumu bwawa alina obujulizi bwe yabadde awaawo setimenti weba yabadde eyogera ku juniya ono naye ng'ebintu ebimu ate Tamale yabyogeranga kyere otegedde so saagala nnyo okudda nti details za kankaka naye kankaka ye ng'omuntu yagetinze astray
aigo kufuga obusu yesu se ku limit munama uli yetakola bwatiyo era baba mu servings babu servings baba mu servings nze nsubira that's the best idea junior jiba solo kola ne mama we lwachi anti bigambo bino bikubulira biri mu esonga biri esoka omuntu aizo ku servinga na yagala okutegeza nti byoyogera tebiri munsa bimenyewo bimenyewo otegedde tulinakugeza kusobola okwewolereza nota tukayo neri tulinakumanya bye yakoze bamulopye kukola ki kutuleera mu kamera ngawe yatudde n'obusungu ajja atule munne essanyu yeetonde osobola okusavinga naye nga ayagala amenye obuyokoze ki bewayogedde kubanga oyinza okuba tobuyinako obujulizi ate nga byongera ku damaginga kubanga ekiriwo katwale twagala famire zikakane omuliro gwonna ogwabadde guliwo gwabadde guli mu famire bamembers kakati gwe kanka katali famire memba lwaki opushinga ekintu kyokwongera okwabuluza yakozeseddwa kyogambye nti wayinza okuba bino bye yatudde bali abamuwadde information bamugambye nti tujja byogera naye nga womanyi wogendeyo kulumbe fe abakola amawulire neyo mu bitooketooke wootuula ogenda owulirana ng'omwasumulula nabaana tetulibesiga oyo si yalina okuba omusika ebyo ebibeereyo mu background noise eyo kulumbe bibaayo bagenda okufulumya omusika mu nyumba nga waliyo abagamba si yaasaanidde si yakoze kati kanka yakutte ebintu by'okulumbe ku bbali ate ye n'abiteeka n'abyowuninga n'abanga famire memba kakati zanero abadde obuzi waliwo statement bwe nawulidde musobola okukubula ekizambu taamala emirundi olunaku ebbanga lyonna lye yabeerawo ku nsi yali proud about his families era ky'ova olaba yagamba n'okugamba nti ezana bajja kwabizaayo olumbe nekyengera bajja kukola ki yagamba maka asatu newalala newala wankubaddeyo tebakola ki tebakitwala kitegeeza yali okke n'abantu be era yalina ensonga lwaki yabikola ebyo omuntu gw'okyaye tosobola kugamba nti batwaleyo n'omulambo gwo ofudde kitegeeza mwalina enkolagana ennungi paka mu kaseera akasembayo kuba bino ebimu yabyogera nga obulamu bunatera n'okugenda bugenda okitegedde kuba yabyogeranga nnyo nekwezi taamala emirundi obulamu ebbanga lyamala ne junior paka ebiseera ne bwe yali ku kitanda yamudifendinga bakyankalalanga ne baddiŋŋana bali bafuuka bamukwano okitegeera how close taamale gye yali ne mutabani we junior true otegedde taamala omusajja omuyivu kweyo levo tosobola kuŋŋamba yali tamanyi bizibu biri mu famire ye n'engeri gy'asobola bihandolinga ky'ova olaba we never saw this ebiseera bye yaliwo zino entalo yali akimanyi mweziri mu famire naye nga ye nga amanyi engeri gy'akola ozikola ki gy'asobola okusizinga fire ate alina okuba yali azigezezaako zikkakkana nezigaana ky'ova olaba ne mukufaakwe ng'amaze okufa yagamba bwe nfanga nga sikyalina bulamu buli makaba gateekemu olumbe yamanya nti n'amakagayinza okuba ne mukufa tegasobola kwegatta kuba omusajja andigambye amaka gambe amakulu mpumulire abo abaana bange mwenna mujje nagenda ekyengera kankubulireko neŋŋenda nezana junior terabikako wazana omanyi lwaki simanyi taatawo nga bamututte ewantu n'asulayo ng'afudde n'otagendayo kitegeezo kyongera okukulaga nti hatred yali emaze okukulyetinga between families yali eriwo ey'amaanyi era junior nga bw'omugambagamba abantu bange bajja kunsangayo ene waffe era all his colleagues abaali batakimanyi bagenda ezzana nga taliiyo ne bamulinda ekyengera kyongera okukulaga nti obutakkaanya bwali mu way back so kanka ka might have been fed wrong news kakati kanka kanze kyemusaba era kansuubire bano abamuwa information abamuwaga balina obujulizi ne mukoti bajjamuwa back up kubanga wewali entabiro gyendowooza okuddako naye nsanyukira junior okuva olunaku luli olulaba lweyavudde mu meeting he has behaved maturely buli kimu kyakoze akikoze ng'omusajja omukulu bw'alina okuba kubanga saazi ntubali tumusuubira nti yalize ku midiya n'ataakako eri kankaka otegedde awo yali badde abuyiya obubonero
Mumbera yonna jola bangeta buse mweno ngabwe tulimu. Okutekinga route ya mateka. That's the best option Junior yakoze ne family ye. Etegeezo okuva family yagobye Junior. Atya wali ku top of his game. Exactly kwa Junior ye chayagala yagala kusizinga fire. Katalaga ye he want to seize fire. Tachayagala bintu byakulekana kuza family. Eka mama ya mugambye besonyiwe. Besonyiwe sajja chikuru. Kitegede. Kakkana. Era ina nebe buza kabalala. Bemanyi abasolo kubanga bamutu. Bamubuulira. So ku muntu ataka kabwe katyo ngabo walaba munywanyi wamwe oli dini biyakola we waruwa muntu nga ayogera ebintu nga tayina komo kakati gwo kumusiriso kakasanti byayogera biina backup omuntu wala mu mbuga za mateeka kati ye ne yeewoleza akeeyo bwaba ayina obujulizi n'abukola ki n'abuteeka ku mmeeza si kuddeeno ku mitimbagano kulekaana. Kali, Focus 36 yetu wadeo unako lwalero between the lines ya show. Saturday kumacha, wetu veda, wetu marane, tujane midweek. Hal Montawa Enterprises, Ghana Limited, by Real Estate, Nana Habu Mouthwash, Basawa Bakamwa, Dagala Liambanyo ya kusenye saa, Ajiasin Chiza, Musomi Wadua. Badene Farukali, we out.